Ssaabasajja Kabaka asiimye n'akendeeza, tubadde ne kabineeti nga ebadde mu baminisita ffenna awamu ne Katikkiro nga tuli 25, naye akendeezezza olukiiko olufuzi ne luba nti kati baminisita bonna awamu nga ne baminisita babeezi kwe bali tuli 14, era okusinziira ku nteekateeka empya luli baminisita babadde bajja nga bakola olwiki ennaku 2-3 bwe zityo, naye kati tugenda kutandika okukola mu bujjuvu nga tubeerawo okuva ku mmande otuusiza ddala ku nnaku olwokutaano. N'olwekyo emirimu gigenda kwongerwamu amaanyi, newankubadde bannaffe tubadde tukolera wamu, naye kakati empologoma esiimye twongere amaanyi okusobola okuba nti tutuusa obuweereza ku bannayuganda, ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka.